Battalion of Gladiator batuuse dda mu ggwanga erya UK. Ssaawa eno bali mu kuwawula byuma n'okuwawula amaloboozi, anti ekintu kyakuba 6 ng'ennaku z'omwezi 20 balinze bulinzi abawagizi baabwe bakuba omuzigo. Bobi Wine abadde amaze ebbanga talinya ku stage. Olunaku olw'omukaaga ng'ennaku z'omwezi 2 agenda kubaddako ku stage ne Nubia Nelly n'abayimbi abalala bangi ababawerekedde. Ssaawa zino bali mu kuwawula byuma n'okugezesa amaloboozi bagenda okutuuka okuyimbira abawagizi baabwe nga tegalimu wadde kusaaniiko. Abannayuganda bawangalira mu ggwanga lya UK bakyamufu nnyo okulaba nti His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu yatuuse dda mu nfu, era bamwesunze n'essanyu ttitirivu kuba abadde baludde okumulabako ku stage. Babadde bamumanyidde nga Kyagulanyi ow'ebyobufuzi, wabula ku luno tagenze mu nsonga za byabufuzi, atudde muziki, ayagala bakuba muziki ku muziki, era ensonga bwezi bwe zibadde nga bali mu kugezaamu.